mwebali dedala abali munda mugwange lya Uganda atengana mwabali wabweru wa Uganda nyongera okubebaza abali mu bitundu ebyenjawulo okusomozibwa kunji ebeyi ebintu ekyali waggulu ne wankubadde nga obuoli yao tuyinza okubanga buli omu alina kunoonya butya bwagenda okusurvivinga buli omu alina kutunuulira butya bwagenda okubeerawo ne bwe tunaga ntulinde gundi atuyambe ne gundi atuyambe kiyinza okubanga obuoli yao kijja kubeera kikeerezi ebeyi y'amafuta ekyali waggulu oyinza okugamba nti emu kweviiriddeko ebyamaguzi ebirala okusigala nga bikyali nnyo olw'ensonga nti transport miniesinga mu Uganda ya road transport ate nga amafuta bwegabanga gali waggulu ekitegeeza nti n'okutambuza ebyamaguzi bino okubijja mu kitundu ekimu okubizza mu kitundu ekirala nakwo kubeera kusoomoozebwa mu ggwanga erya Chad waliyo bali mukungubaga abantu 10 bafudde babadde mu kulwanagana mu kirombe kya zaabu mu bitundu bya Chad eyo kumpi n'ensalo n'eggwanga erya Libya kilomita ziringa 10 okuva mu kibuga kya Chad ekikulu kilomita nga 10 babadde mu kulwanagana utalo watandikidde wakati wa balombe babiri gyebyaggweredde nga bakubaganye abala buli omu afunye saidi buli omu afunye saidi abeekubya amayinja abeekubya amayinja abeebitiyo abeekubya ebitiyo ab'ensuulu nsuuluulu n'ab'obukumbi okwo bagenze okumaliriza ng'abali mu 10 zembuyaga ezikaza engoye ate ng'abaala bali 40 bebagambibwa okuba nti be baakoseddwa be baalumiziddwa bali mu kupookya mu malwaliro ag'enjawulo gye baddusiddwa okujjanjabwa naye ng'ate waliyo amawulire amalala gavayo nga galaga nti ab'obuyinza omuwendo gwe bawadde guli wansi nnyo kubanga bambagamba nti abafudde bali mu 12 naddala abawudde oluvuganya gavumenti bagamba nti newankubadde nga abakulu bagamba nti omuwendo gw'abafudde guli mu bantu 10 naye ffe tubaze abantu abali mu 15 n'okudda waggulu ate nga waliwo abaki abalwa n'olwekyo babagamba nti obaoliawo omuwendo guli mu bantu 12 abafudde mu kulwanagana kuno wakati w'abalombe y'abazaabu mu kitundu ekyo ekimanyiddwa nga kowulibogodi kiri kilomita ziringa 10 okuva mu kibuga ky'eggwanga ekikulu ekibuga kya Chad ekikulu naye ng'ategeezeddwako nti emirimu gyonna egy'okuyikula zaabu mu kitundu kino giyimiriziddwa okwongera okuba nga banoonyereza n'okulaba bwe bagenda okuba nga bazza embeera mu nteeko naye nga ab'ebyokwerinda bayiiriddwayo okusobola okuba nti ate muganange tewabaawo mbeera ndala eyongera kutabuka bwe bityo bibiri mu ggwanga lya Chad twongera kubasaasira wano mu ggwanga lya Uganda abakulu ndowoozo.